Atumutumu gwanga ilia Uganda ensonga zeyongede okubeera ez'obusungu n'obunkenke essaawa zino mu nankyukakyuka abadde awangalira mu Ireland fena gwe tumanyi nga fazir mayanja azze ate nga ayogera ebintu eby'enjawulo ku jeno yoweritibwa bwa Museveni azze amuloopa mu bitongole omuli United Nations ebitongole eby'enjawulo ng'ate y'omu ku bazze bekalakasa ate Saidi zeyo mu Ireland. Na ye, essaawa zino njogerera amawulire agatuuse ku meeza zaffe nga kyaddaaki omukulu fazir mayanja obunkenke bwayolekedde ate moto oyinza obutabumanya na ye gavumenti olwatuuse omukulu ku kisaawe eky'entebbe International Airport olwo ne bamusalako bubi nnyo okukakana bamuwadde amagye bamuwadde aba security ne bamuggyako buli kimu kye yazze nakyo olwo ne bamwolekeza mu detention centers okusinziira ku bafamire ye essaawa zino bagezaako omunoonya mu bifo eby'enjawulo naye teri muntu amanyi wa gy'ali mbeera yo ya bunkenke kubanga ffenna tumanyi nti abantu nga bano abali mu category nga ey'omukulu Fred Nombuye abasajja bano kasita bakwatako baba balina okukamulamu banyonyole information gozze oyogera omujjawa ate tebakuviirako awo bayinza omukola bye bakola kakwenza so abafamire bo beeraliikirivu bo baatidde dda ekigenda okuddirira naye nga mbeera ya bunkenke na busungu mu ggwanga erya Uganda omunankyukakyuka embeera gy'alimu ate eyinza okuba nga etandise okutiisa omukulu fazir mayanja PROJOURN media katwetololemu tukomewo ne updates endala.